Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo, Mbogombogo kyewaggula erezaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizza nnyo bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo abasobodde okubeera nga batutuusa nate ku lunaku olwaleero nga tuli mu lugendo olw'okubeera nga tudda ewaka, ate nga tutandise okubeera nga tuwunyirizaawo, kubanga ge masannyalaze ago gennyini ge tulimu agasigazza okubeera nga tuggyibwako buggyibwa kawero okusobola okubeera nga tulaba amazima ago agatuli mu maaso. Nga bulijjo oli Katonda eyeetengeredde okubuuza omutima gwo we gutakkaanya na bigambo by'ogenda kuwuliriza, nkwegayiridde bisuule muguluka weeyongereyo. Oli Katonda eyeetengeredde atalina kusalibwawo kintu kyonna, naye gwe kennyini ye ggwe Mukama w'obulamu bwo, era ng'oli Katonda Mukama Katonda awa olukusa olw'obukama bwo okusobola okubeera nga okkiriza ekyo ekibeera kikutuddemu. Obukama n'obwakatonda bwo butudde mu bw'ekikazi n'ekisajja, mu bw'ekikazi n'ekisajja. Bw'obeera ng'oli musajja, omusajja ye Katonda Omukama, ye mwoyo wo oba gw'oyita mwoyo mutuukirivu nga ye Mukama. Kitegeera, kubanga ly'eddoboozi ery'omunda erikutuddemu. Bw'obeera ng'oli mukazi, Omukama wo ye musajja akutuddemu, gw'oli Katonda. Ebyo ebirungo ebibiri oba obulongo obukutuddemu bwe bukola obwa Katonda obumanyikiddwa nga Mukama Katonda atudde munda mu ggwe, era nga omwoyo ogwo ogukutuddemu gwe guyogerezeganya oba gwe gukwasaganya abazadde baffe ng'ekkubo lyabwe mutima gwo okusobola okubeera ng'obatuukamu, si bweru naye mutima gwo. Kitegeera. Omulamwa guno ogwa amaanyi agali mu kigambo ndi oba the power of I am nakisomesaako emabega, naye kyetaagisa okubeera nga tukiddamu okusinziira ku bwerinde ku lwa ekiseera kye tulimu, nti enjawukana mu nsi ebbiri ezaatondebwawo nga 11 abiri nga 11 ogwokuna, akaseera kagenda okujja okusobola okubeera nga zaawukanya mu maaso awo, ng'abazadde baffe ne bajjajjaffe ababavunaanyizibwako be bamanyi olunaku. Naye okusinziira ku bwerinde bwe tulimu, kyandibadde kirungi nziremu okubeera nga nkusomesa mu kigambo kino ekimanyikiddwa nga ndi. Ndi kiggyayo obwakatonda bwo obwa mwoyo gwo omutuukirivu akutuddemu, n'osobola okubeera ng'okwasaganya obutonzi obukutuddemu, kubanga jjukira ggwe ng'omuntu oli butonzi obujjudde, oli butonzi obujjudde. Weebeera sseŋŋendo billions ennamba ze tuyina, billions ne billions, sikulimba ziri munda mu ggwe, era oyina poto mu ggwe munda. Kitegeera, mu mibiri gyo omusanvu egyo egikulimu nga newankubadde ggwe omanyi gumu. Kitegeera, buli w'oyogera ekigambo kino kireeta obutonzi bwo ne busobola okubeera nga bukwasaganya, era n'obeera nga bukola ekyo Kyoba olagidde obutonzi okubeera nga bukola, kubanga oli Katonda yeetengeredde. Era nga tusinziira mu bumu obwa obutonzi bwaffe okuviira ddala we tuviira ddala mu elementals, ne tujja nga tukula ne tufuuka ettaka, ne tufuuka emiti, ne tufuuka ebisolo. Kati n'omala n'otuuka mu density eyokusatu w'ofuukira omuntu oba w'ofuukira uniform gy'oyina ey'obuntu. Tukula, kitegera. Naye kino ekigambo kikuleetera amasannyalaze ag'ekika ekyewaggulu, naye kino tekikuwa katala kubeera nga oyonoona n'obeera ng'ogamba nti no kasita we naddayo ewaka nje kuyogera ekigambo ndi. Mu kuyogera ekigambo ndi, amasannyalaze gembeera nkuŋŋaanya oba gembadde nago gembadde nsudde gasobole okubeera nga gakuddamu. Mukwano, si bwe bityo bwe bikola, kubanga ekisooka mu byonna tomanyi percentage y'amasannyalaze g'oyina agakutuddemu. Jjukira, ensi empya okugibeerako, okubeera nga tegenda kuwandula, weetaaga 51% oba at least 50. Buli ayituuka ku 50 okudda waggulu ayina olukusa okubeera nti agenda kwasendinga ave ku nsi enkadde agende ku nsi empya. So buli w'oyogera ekigambo ndi, ndi kikusakira amasannyalaze, naye toyina kukimisusinga. Kyova olaba nti nno ebiseera ebisinga nga mu musomo gwe nabagamba emabega nti nno yeffe ffennyini twerwaza. Kyova olaba nti nno mu Buganda Kabaka talwala. Gwe kennyini buli w'oyogera nti ndi kino ky'ofuuka, kubanga ye ggwe abeera akitonze. Buli w'oripiitinga ekigambo ekyo ndi mwavu, okuliyeetinga obwavu munda mu ggwe. Nze mbusazaamu kubanga ndi mugagga ku mutima. Newankubadde ffe ng'abalya mmere tulowooza nti nno okubeera ne ssente oba ssente zino eza buliwo nti bwe bugagga, si bwe kiri. Obugagga bubeera ku mutima. Gwe tolabangayo omugagga nga ayina ssente naye nga teyeebaka. Buli weeyongera okubeera ne ssente buli kiseera abeera yeeraliikirira. Mubatunuulire, mubalaba, mubamanyi. Bagagga balina ssente, balina buli kimu, balina buli kimu, billions ne billions za ssente, naye tebeebaka, beeraliikirira ssente zaabwe oba n'azibba oba bagenda bawamba ku buyinza oba bwe bityo. Obwo bulamu obwo obuyita nti no bubeera bugagga nga tosobola kwebaka n'okkalira. Omuntu obeera ng'oli mwavu naye n'obeera nga oyina eddembe mu mutima. Kitegera, tewaliwo kye abugagga kisinga ekyo, kubanga omutima bwe bwa Katonda bwo nga ye kkubo erikutwala. Kyekyo omulangira kyeyayogeddeko nti oyina okudda mu nsi ey'okuna okwambuka mu nsi ey'okutaano, kubanga y'ensi ekugattaganya omubiri gwo n'obwakatonda bwo. Kitegera? So kyandibadde kirungi tukozese nnyo ekigambo ndi mu kiseera kino. Kikozese ku makya n'olweggulo, buli w'oba ogenda okwebaka, buli w'oba ogenda okukola ki, manya ne w'obeera ozuukuse era okozesa, oba ne w'oba ogenda kale ne w'oba ogenda kwebaka naye era kikozese. Ate n'ekirala, weetekeko shields, weetekeko obukuumi. Osobola n'okukozesa ekigambo ndi nkuumibwa oba ndi bukuumi, Ndi mukuuma, I mean, yeah, ndi mukuume. Kitegeera, gwe kennyini weeteekako kye tuyita eggiiryo. Abatonzi balowooza nti nno Mu kutandika ensi bakatonda ba wano nti lyali just ggi, kituufu lyali ggi erya ggi, naye naawe oliyina era liri buli ku mutonzi, liri ku mutonzi lyonna, nti buli mutonzi yenna alina eggi eryo ggwe ly'olaba ly'otalaba n'amaaso go, naye nga olituddemu. So claiminga oba yita eggi lyo ery'obukuumi bwo nga bwe lubeera ng'olukomera lw'obeera weetaddeko ng'oli munda mu bwakabaka bwo. Kateekinga eggi lino lye tutuddemu erya Maama Nattimba lye bwakabaka bwe ne Taata Ssettimba. Naawe kennyini oyina eggi lyo nga newankubadde ettono, naye eggi tekikijjaako kubeera nti nno toyina ggi, kubanga ffenna tuli kimu, tewali wasinga mulala, tewaliiwo gw'oyina kuyitamu kutuukira eri bazadde baffe kubanga tuli kimu. Kitegera? So njagadde okubeera nga nnyongera okukaatiriza mu kiseera kino kye tulimu, mwongere okubeera nga mukozesa ekigambo ndi, kubanga kireeta obwakatonda bwo mu ngeri ey'enjawulo ne bubeera nga bwezimba munda mu ggwe, ate ne buleeta n'amayengo ag'ekitangaala n'okwagala ne gakukkamu. Kitegera? Kubanga jjukira eyo gy'otambulira ebintu ebimu, ebigambo by'oyogera ebimu bisobola okussa amayengo go abantu abamu b'osisinkana oba by'onyumyako, naye bisobola okukola ki? Okussa amayengo go. Amawulire ago agakuteekamu okutya, simanyi korona, simanyi korona, endwadde endala zaalagawa. Gwe Katonda munnange, Uganda yokka buli mwaka tubadde tufiirwanga abantu 20,000. 20,000 ago babeere nga buli kiseera bagateeka ku TV. Abo bantu batono, bantu batono. So obulwadde obumu bwe bwajja, endala ne zisenguka ne zigenda ku planet endala. So beera mukabakaba. Nkuwa ŋŋamba naddala abasomesa be bataddeko nti nno simanyi nti w'obeera nga tebakugemye nti togenda kugenda ku ssomero. Londako obulamu bwo okusigala ku nsi enkadde oba okugenda ku nsi empya, ate ng'olina okukitegeera nti ensi enkadde erina expired date. Kubanga jjukira maama ffe ng'Abaganda gwe tuyita Nambi agenda kuba aseseetuse ng'avudde waawo, ate of which yaseseetuse dda ng'azze ku nsi empya. Kitegera? So totiisibwatiisibwa nti simanyi mirimu, simanyi biki. Tandika kati okubeera ng'okola decision zo. Funa at least tandika okubeera ng'osomesa ku bantu ab'ewaka oba online, oba funa engeri yonna w'obaatisaamu ng'Omuganda oba ng'Omufirika. Someseza awantu ewalala, tokkiriza kukuba kiyiso ekigenda kutta. Nkulabula, kigenda kubeera nga kissa vibration zo. Waliwo abambuuza abakubibwa bakoze batya. Olina okukeepinga vibrations nga ziri high nnyo, naye advice gyempa nga nze kino, nga nze maybe oba wandibadde ogenda ne bakuggyamu implant eno, kubanga eringanga just switch eteekako microchips z'ojja onywera mazzi, gy'ojja onywera mu energy drinks ez'enjawulo. Mbadde nja nga nkibagambanga. Kitegera? So kanziremu nkujjukiza ebigambo ebimu by'olina okubeera ng'okozesa, ng'okozesa ekigambo ndi. Ndi kitangaala, ndi kwagala, ndi bulamu, ndi ddembe, ndi ssuubi, ndi mukisa, ndi muyiika, ndi kisa, ndi kukkiriza kutukuvu, ndi butebenkevu, ndi muliro gwa kakobe, ndi bumu, ndi bwenkanya, ndi mazima, ndi Katonda owannaggwano, ndi mwana wa taata Tonda ne maama Namugereka. Kitegera? Weewaawo. So osobola kasita bibeera nga oba ndi mukuume ebintu, ekintu kyonna ekiri positive obeera okiteeka muki mu bwakatonda. Bw'ojjukira oli Katonda eyeetengeredde, alina divine free will, era yeggwe wekka alina olukusa okusobola okubeera nga weprogramminga. Naye bano bayagala bakuprogramminge bakufuule zombi. Kitegera ate tebafiirwa, bo kati bali kukifiiriza, bali kukifiiriza. Kyova olaba nti babulooka baabwe babasasula ssente, bo ne bazimba amakalina ne balowooza nti bagenda gasulamu. Katulinde, katulinde. Manyi bawuliriza obubaka buno ne balowooza ne bajjajjatta, naye ensi eno Abaganda musimbe enkoma, I mean enkoolimbo ng'omulangira Abukalamuli bwe yatugamba, musimbe enkoolimbo. Ffe Bakatonda tetulwana ntalo za mikono, musimbe enkoolimbo nga mukozesa instructions oba engeri nga mulangira we yakugamba okubeera nga ng'okozesa enkoolimbo eno. Kijja kubeera kikuyambako okubeera nga tugamba nti tugenda muki, tugenda mu kulwanagana n'abo. Nedda. Ekirala y'enkyukakyuka egenda okubeera ng'ejja. Mukwano, njagala okitegeere ebintu bigenda kukyuka oba oyagala oba toyagala. Tegeera nti mu nsi buli w'ogaana enkyukakyuka, yo enkyukakyuka ekukyusa. Either egenda kukukyusa ng'okkiriza okugenda mu nsi empya, ensi eno empya ng'ekikweyimiridde ge masannyalaze g'ekyombo kyo. Nziremu, ekikutwala ku nsi empya masannyalaze g'ekyombo kyo, ng'oggyeeko abaana abato, kubanga misambwa ejajja nga gimanyi kiki ekyokukolebwa mu ssaawa eno, era jjo jajja already nga giri ready kubanga gyava mu future. Jajja kutereeza ebyo ffe bye twasobya, bataata baffe bye baasobya. So enkyukakyuka ejja, oba oyagala oba toyagala. W'obeera musomesa amanya nti obadde osomesa bufu bifufufululu. Omusawo babadde bakusomesa kye tuyita death science. Kitegeera death science, ne bakwotoleza obutwa bw'okozesa okubeera ng'ojjanjaba abantu abalala. Bino si kuyisaamu maaso, naye njagala otegeere nti kyekyo ebintu bigenda kukyuka. Ate si kyekyo kyokka, ne sseŋŋendo kwennyini kwe tutudde egenda kukyuka. Kino kirinde ogenda kukiraba abanaatuuka mu nsi empya. Bye nali mbagamba nga nti nno emiti weegiri mu malungu gye mutalaba. Kitegera mugenda kubeera nga mukola ki nga tugiraba? Tugenda kubeera nga tugiraba. Tugenda kubeera nga tugiraba emiti, kubanga ekisooka ensonga ezo, ensonga lwaki, lwaki, lwaki twa, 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 lwaki ensi ezo zaafuna ebintu bwe bityo bwe bityo, byakola ki? Kyava kusobya buwangiro bwabwe. Obulongo we bwasobebwa ne buva mu maka ne bugenda nga bugejja okudda mu maka amalala, then ne bujjula eggwanga. Percentage kasita eyita ku 50%, then ekibonerezo ne kibeera nga kitudde ku ggwanga ddamba. Ensonga lwaki tulina eddungu mu nsi ezo ze mulabamu amalungu. Kitegera mwe ne mwega ne mugamba simanyi ffe omufirika, simanyi ffe abafirika, simanyi twatuuka ewa Katonda, simanyi ne tusanga ne batuwa bukunkumuka, kyokka ng'oyina green. Buli kintu kyonna okutegeera obwakatonda obuba butudde ku ttaka, tunuuliranga ku climate y'ekifo ky'oba olimu. Gwe ng'obayita batukuvu kubanga ng'obayita batukuvu kubanga bayina ssente, naye gwe weebuuze ssente ezo ani yazidesigninga era ani abadde nannyinizo? Ye Jehova, Katonda w'abavampaya. So buli w'onyiikiranga mu kubeera nga oba wozzenga onyiikiranga mu kubeeranga mu kizikiza, nga n'ekizikiza nakyo kiggabirira. Y'ensonga lwaki mu kugenda mu nsi empya ababadde bakulembera mu kizikiza be bagenda okubeera abavannyuma. Era we banaabeera nga basazeewo okugenda mu nsi empya be bagenda okubeera nga basembayo kubanga bannyikira mu kizikiza, n'ekizikiza ne kibawa emmeeza ey'omu maaso. Siyogera kukwataakinga, naye kyekyo kye twazaala, ate nabo ng'oyinza obutabanenya kubanga kyekyo kye twasanga ku nsi, kubanga twawambibwa. Naye oyina kukozesa mutima gwo, oyina kukozesa bwakatonda bwo okusobola okubeera ng'ozuula, kubanga Katonda tali wabweruwo, Katonda ali munda mu ggwe. Ekitegera? So changes zigenda kujja, era planetary changes bakama baffe batuwaddeko hint okusobola okubeera nga tulaba changes ez'amaanyi eza maama natimba zigenda kubeerawo nga 21 Desemba. 21 Desemba changes ez'amaanyi we zigenda okubeera nga zikola ki, zibeerawo. Kitegera? So then n'ekirala, disclosure webeereze mwe abazuukufu era abatume ab'ekitangaala, mulina okubeera abakkakkamu okusobola okubeera nga mukola ebyo bye tuzze tubasomesa ffenna, bye tuzze tulina okubeera nga tubikola eri bannaffe. Tuleme tekubagamba nti nakugamba, kitegera, nzize nga nkugamba nga nedda, ebintu bino ensi eno si nnyangu, kubanga jjukira naffe gye twali, naffe bwe tutyo mu nzikiza gye twatambula, era bangi abakyali mu nzikiza eyo era nga bagyeyagaliramu. So w'anaazuula amazima, tuula wansi omugambe nti I have your back, oba nnyina ndi mabegawo, leka tukole mu kubeera nga twewonya. Nange kennyini ndi mulwadde, naye wendi okubeera nga nkuyamba okubeera nga nange mpola, nga naawe wenkulaga engeri wenzize mponamuko mu bintu ebyo byenzize mponamu. Kitegera? Tubeere ekitangaala, tubeere okwagala. Ekirala, okusobola okubeera nga mu kaseera kano tweyongera okuzimba amaanyi g'omutima gwaffe, kubanga jjukira obulongo obufuga obwakatonda bwaffe bye tubeera tulina okubeera nga tulondako gwe mutima n'ebirowoozo, nga mwe mutudde ettumba. Kitegera? So kyandibadde kirungi taking obudde era olagira ettumba lidde just ku side yo, libeere just bulabi bulabi. Kitegera? Then otandike okubeera nga ozimba omutima gwo gusobole okubeera nga gukula ng'ogukutteko. Nabagamba emabega engeri gye bakuzaamu omutima, nti okwata ku mutima n'owulira enkuba yaagwo, n'ossa ekikkoowe n'ogamba guno gwe mutima gwange. N'oddamu n'ossa ekikkoowe n'ogamba guno gwe mutima gwange. N'oddamu n'ossa ekikkoowe ekyokusatu, naye this time ekyokusatu omukka ogussa ng'oguyisa mu kamwa gwe mukka ogw'obulamu, n'ogamba guno gwe mutima gwange. N'ogamba nti mutima gwange nkuwa obuyinza okusobola okubeera ng'oyongera, oba nkuwa obuyinza okubeera nga yeggwe abaafuga obulamu bwange n'obwakatonda bwange. Birowoozo byange ebitukuvu ebintudde mu bwongo, jja olukusa n'ebiragiro okuva eri mutima gwange. That is ng'ogukutteko era okyagukutteko. Kitegeera? Jja ebiragiro okuva eri mutima gwange. Era obusirikitu oba obutaffaali obunkola, the elementals, a microcomputer ekulimu, obusirikitu olwo billions ezikulimu nazo ziragire nti jja ebiragiro okuva eri mutima gwange. Tubeere ekitangaala, tubeere okwagala, era tuyakire abo bonna abatwetoolodde. Tubeere bakatonda abasaasaanya okwagala era abafugibwa omutima. Kitegeera? Then awo ne woggyako ki? Omukono. Kino osobola okubeera ng'okikola maybe buli weekend oba buli w'ofunayo kaakadde akali free. Ne w'obeera ng'oyogera ebigambo bino ndi nabyo osobola okubeera nga okutte maybe ku mutima. Gwe ky'obeera osazeewo kasita obeera ng'obuuzizza omuzimu gwo oba omwoyo gwo omutukuvu ogukoze ki okutuddemu, gwe kibeera ky'obeera okkaanyiza, ky'obeera okola ki, ky'obeera okola. Kitegeera? So tukozese akaseera kano okusobola okubeera nga tuzimba omutima gwaffe n'okusobola okubeera nga twenywereza mu kitangaala n'okwagala, ate tuleme kusereba. Kitegeera? Kyonna kye kiri, manya omulabe waffe namba emu ye kutya, kweraliikirira. Okweraliikirira okwo okulwanyisa otya? Ng'otandika okubeera mu bulamu obw'olwaleero. Ebyemabega byayita, eby'omu maaso tebinnaba kujja. Ekisinga obukulu bwe lunaku olw'olwaleero. Beera na lunaku olw'olwaleero. Okitegeera? Akadde k'olimu k'oba obala kijja kuyamba nnyo okubeera nga toloweringa vibrations zo. Kitegeera? Eno ensi ya bizibu, era ebadde ya bizibu, naye kati tugenda mu nsi eya abundance. Ebizibu bino sigamba nti kuva mu lubereberye byali byadesigningibwa okusobola okubeera nga bibeera wano. Nedda, twawambibwa buwambibwa, maama waffe yabwambibwa katonda wa vampire nga Yehova Jayira eyassa maama Natimba kabula kata amuteeke mu black box. Kitegeera? Black box. Black box zino zisaanyaawo planet. Kati byo bivampire ne bibeera ng'amaanyi ago gabeera bajje mu bakatonda ne planet yennyini, kubanga jjukira nayo ebeera muntu, ebeera muntu nga katugambe it's a living thing, kintu ekissa. Amasannyalaze agabeera gavuddeko bagakozesa okubeera nga baliikiriza obwakatonda bwe, kubanga bo obulongo obwokubiri babuliikiriza wabweru. Kitegeera? Naye ffe tuli banjawulo nti nno tukiriikiriza munda. Ekirala kye njagala okubabuulirako, waliwo percentage nneneko mu nsi bakatonda abamu abalina emyoyo aba abalina omuzimu bakolebwamu clone. Kati nga betuyina clones, then bo bakatonda bennyini ne babatwala ku planet endala oba ne babateekamu underground for kubakozesa bye baagala, experiments n'okukola obuddu n'okubanywamu omusaayi oba okubaliikiririzaako. Kitegeera? Kati ne weesanga nga kambawe scenario nti oyinza okubeera nga okola mu company eya maybe kubamu ku ba vampire bano, kati ne babateekerawo maybe okugema. Okugema babadde bakukozesa, kati nga okugema kuno bakuteekamu implant eno. Implant eno etandika okubeera ng'erikodinga ne microchips ziri ezakutuulamu z'obadde onywa, erikodinga engeri gye weeyisaamu, okitegeera, nga weebiweereza mu crowd, okitegeera. Kati ne bamanya olya mmere ki, weeyisa otya, emikwano gyo, oseka otya, ebyama byo, obeera ne mukyala wo weeyisa otya, obeera ne bbaawo weeyisa otya. Kati ggwe we bafuna chance nga bamaze okufuna data abamala, newankubadde wayinza okubeerawo errors abantu bo ze batasobola kunotisinga, kati ng'ono omutuufu bamuggyawo nga bateekawo clone etayina muzimu. So percentage nnene nnyo ezitalina mizimu. So temwekanga, tewekanga bbaawo oba tewekanga oba muntu wo, naye tekiri nnyo common mu gundi, kiri nnyo common ku Europe ne mu America, then ne ndowooza Japan, Asia, ne Russia we watyo, kitegera. So tulina kumpi almost 40% nga bagikola mu ngeri bwe batyo. So abantu baffe bakatonda bannaffe ne bababuzaawo, n'otasobola na kulondoola, ne mutasobola na kulondoola, ne mutasobola na kumanya nti omuntu wammwe yavaawo. Mpozzi mulina kikuloni, mulina muntu atayina muzimu, naye nga bamusetinga busetinzi. Kati omuntu nga bw'atyo tabeera mwangu nnyo kukkiriza bintu bya bwakatonda mu butuufu bwayo, kubanga bamuprogrammingamu kiri. Newankubadde olunaku olwa eggulo nayogeddeko ko n'omuntu omu era ng'ali mu category y'emu nga mwana wa Rockefeller, naye ye yaŋŋamba ye yakkiriza obwakatonda obw'ekitangaala era n'awaayo ne taata we, naye yaŋŋambye famire yaabwe eri pure evil, kubanga nze amaze ebbanga nga buli waba agenda okwebaka agamba nsaba kumpeereza ku kwagala, nsaba kumpeereza kwagala nfune ku tulo. Kati eggulo we nagambye naye ne mubuuza ye ggwani, kale yali asoose okumbuuza njagala kutegeera kwe kwennyonnyolako, nange ne mubuuza ye ggwani, ne ntegeera nti mwana omu. Naye ekirungi nti kasita yadda ewaka, naye si kyangu nnyo muntu nga bw'ati, nga newankubadde era kibeera kitonde mu butonzi, era kibeera kitonde era abeera mwana, kitegeera, kubanga jjukira taata atondera mu ffe. Kati neziri ne vampire ne zibeera zitondedde, zitonze ekyabwe, naye nga tekirimu bulongo, era bakiwa ekitiibwa, era we kisaba omuzimu bagukiwa. So obutonzi bwe butyo we butambula. Weewaawo. Tulwanyise okutya, mumanye temutiisibwatiisibwa, totiisibwatiisibwa nti omulimu gwo gugenda kuggwaawo. Ekikulu kasita obeera ng'ofunye ekyokulya, byokusoma biki byonna, syllabus zigenda kukyuka, so tewabeerawo kyakutya ky'oba oli otya. Ekisinga obukulu mu byonna, obwongo bwa DNA bw'abaana baffe bugenda kubeera almost 50%, kyokka nga mu third dimension tubadde tukozesa almost 15%, that is IQ gwe tuyita professor. So ekitegeeza nti omwana w'ensi empya agenda kubeera ng'asinga IQ oya professor. Si ekyo tekikutiisa, tekikutiisa kulowooza nti bannange omwana wange w'abeera tasomye ajja kubeera failure. Nedda, enkyukakyuka egenda kumuwa upgrade, kye tuyita DNA upgrade zebazze batugambe zizze zijja zizze zituyingiramu. Okitegeera? Jjukira oli mutonzi eyajja mu ssomero. Okitegeera? Era tosoose luno kubeera wano. Oli muntu mukulu nnyo azatambula mu nsi ez'enjawulo, mu planets ez'enjawulo, ng'oggyeeko abaasookera wano. Kitegeera? Abali nti nno twazaalibwa wano, tetugendangako walala ku lw'ekizikiza ekyali kyatumaamira. Kitegeera? So tubeere beegendereza, ky'obeera wasalawo togendera ku kuyenje y'abantu kulowooza nti be batuufu. Goberera muzimu gwo, goberera mwoyo gwo, togoberera crowd. Gwe goberera muzimu gwo, goberera mutima gwo. Tosalawo bintu nti lwakuba nti simanyi gavumenti, simanyi etufaako. Gavumenti obadde omanyi bakolera ani? Babadde bakolera ani? So nkusaba tobeeramu na kutya. Ebyo byonna ebigenda ebijja mu maaso bigenda kuleeta ssanyu jjereere. Ewaka baclosinze, naye okuclosinga okwo kugenda nako kuleeta ssanyu jjereere, okusobola okubeera nga buli muntu yenna mu ggwanga lyaffe Uganda afuna obwetwaze obutali bwa buwaze. Eno olutalo lwa mwoyo, olutalo lwa masannyalaze, terugenda kubeera lwa mmundu. Tetuyina gwe twagaliza kabi. Gwe omusirikale manya nti nno osigaza ebbanga ttono okwata emmundu eyo okutulugunya. Kakkana, dda mu mutima, kola ky'oba olina okukola, obeere okwagala, obeere ekitangaala. Politician, corruption, enguzi, ebintu bye mbadde mukola eby'ensonyi, eby'okutunda ebitundu by'abantu, kye kiseera obiveeko bw'obeera oyagala okukola ki. Weenenye, dda ewaka, dda ewaka mundaayo, claiming obwakatonda bwo oba oyagala osurvivinge ekigenda okujja, kubanga kya buli kinnoomu. Toyina kwenenya nti oyonoonye nnyo, nedda, tetutuukiridde ffenna. Twava emabega nga twonoonye. Kati naffe tasiki yaffe nga bakatonda abali wano ku nnyama okusobola okubeera nga tubeera just balabi bulabi. Ebintu ebimu tubirabe bulabi. Tobeera nnyo emotional mu bintu ebimu by'ogenda okulaba oba by'olaba mu nsi. Sooka nnyo fokasinga ennyo eri obwakatonda bwo munda. Weereza ekitangaala eri maama Nattimba, maama Nattimba ate aweereza ekitangaala eri baganda baffe basobole okubeera nga bazuukuka, tuminimizinge abanaawandukulwa, nate nga newankubadde tuba tulina okuwa ekitiibwa ekyo kye babeera basazeewo kubanga bakatonda abeetengeredde. Weewaawo, atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwe. Weewaawo, nkuweereza omutima gwange, akuume atakuumira mpeera.